obwa Kabaka bwaddawo era tubwagala nnyo naye waliwo abatabwagala n'olwekyo temubongoota abavubuka tubaagala nnyo era mutulaze omukwano n'obwagazi era mwe ssuubi lya Buganda wabula twagadde okubalabula ku nsonga nga bbiri ensonga esooka temuva mu byalo era temutunda ttaka lyammwe mugumiikiriza n'okukola ennyo tujja kubayamba okubatuusaako enkulaakulana eyo yonna gye muli ensonga ey'okubiri temubuzaabuzibwa kutwalibwa kukola mirimu egitategeerekeka okutwalibwa mu mirimu mu nsi ez'ebunaayira abantu baffe gye bayisibwa nga abaddu era n'abamu ne bafiirayo abo ababatwala okukola ebweru tebalina kirungi kyonna kibabaagaliza emitima gyabwe si mirungi naye bo bakifunamu nnyo nga mmaze ekyo njagala okwogerako ku nsonga ey'obuvubi mu kiseera kino omulimu gw'obuvubi gugootaanye nnyo kino kikosezza abantu bangi naddala abavubuka kubanga abavubuka bangi baazaalibwa ku mbalama z'ennyanja era kwe babeera abavubuka bwe ba nga tebasobola kuvuba kiba kya bulabe nnyo eri eggwanga era abavubuka abo bayisibwa bubi nnyo ensonga eno kisaanidde ekolebweko mangu gavumenti yaffe ejja kwongera okuwagira abavubuka ng'eggyayo ebitone byabwe mu mpisa n'okwekulaakulanya